Abakristu mu ssaza lya Kasana Luweero babukereza nkokola okwetaba mu kitambiro kya mmisa okusiibula abadde omusumba waabwe Paul Ssemogerere eyalondebwa okubeera Ssaabasumba w’essaza ekkulu erya Kampala. Omukolo gwetabyeko abakulembeze ab'enjawulo okuli ababaka ba Paalamenti ne minisita mu matendekero aga waggulu Dr. John Chrysostom Muyingo. Okuyigereza Ssaabasumba abakristu asiimye abakristu olw'okumukwasizaako mu mirimu gy'essaza ebbanga ly'amaze nabo naddala okuva lwe yakwasibwa essaza lino okuliddukanya. Ssaabasumba era yeebaziza essaza lino olw'okumulera, okumulungamya wamu n'okumulabirira kwe babadde nga bakola. Mbeebaza okuntendeka alina ali wamala akyaliwo naye yajja kwenafuna obwepisikoopi wano mukyajjukira bulungi bwe bamugamba okwogera n'abasaba mwenna abaaliwo nti Bishop Ssemogerere bwe muwadde mumanyi tamanyi byaba bishopu amanyi bilala awo no mutendeka abeere bishopu kubanga teri ssomero teri seminaario yakutendekebwamu ba bishopu bamulonda bulungi nti katifaaza gundi gwe bishopu mundendese bulungi okubeera bishop ndowooza. Akalatidde abakristu obutawuguka wuguka nabintu bilala wabura banywelere ku mukama emirembe gyona. Ensonga zino bangi abakristu abeerabira nti Kristu ye mulokozi bangi abeesiga ebitaliimu nga bwe njogedde bangi abeesiga ebitaliimu ate bangi abagenda mubeesiga ebitaliimu aye ne mukereziya nga nabo bakungu byonna bagwayo. Minisita Muyingo asinzidde wano n'ennyamira olw'engeri abazadde gye basuuliridde obuvunaanyizibwa bwabwe naddala okuzza abaana ku masomero wabula ne badda mu kubakozesa emirimu egivaamu ensimbi ng'ono asabye batwale ekyokulabirako kya Bishop Ssemogerere afuuse Ssaabasumba olw'obuyigirize. Kira okuvunaanyizibwa bwaffe nti oyo omwana atunda masiki alina kuba mu ssomero senga yalibakola agenda mu ssomero ajja kukola mwaka ssaabasumba byakola ngenawoo. Ono asabye abazadde bonna okukola ekisoboka okulaba ng'abaana baddayo mu masomero kubanga buli kimu gavumenti egezezzaako okukikola okulaba ng'abaana basoma. Mbagala kulakubira munanga tuddeyo eri waffe ne tulowooza ku Ssaabasumba ono tuyambe obwana bonna bonna abaana balina okusokuna ne tugenda mu ssomero myaka mukaaga tulikweyongerayo tubayambe bagende mu ssomero. Mu kusooka Ssaabasumba yeetabye mu mmisa ey'okussaako omusika wa ssengaawe Teopista Namakula eyafa ng'ebadde katabya entebe. Omusika w'omugenzi ye Mary Immaculate Nabatanzi akuutidde omusika wa ssengaawe okugatta famire naddala mu bibakulaakulanyiza awamu. Njagala okwebaza abatambudde n'abakadde bange Lodi Meya w'ekibuga Kampala Salongeri ya Sirukwago omubaka wa Busiro South ne Kalema Meya wa Katabi boogeddeko eri abantu ne basaba omusika okubeera omuvumu. Mu Kereziya mulimu Department ya Peace and Justice nkulu nnyo mu kutereeza eggwanga lino. Eky'omwenda ate eky'ekkumi okwagala ebintu bwe kutuleetedde akatyabaga. Naye mwenna abali wano tukakasenga ennono zino tuzikuuma kubanga bino bye bigenda okunywereza Buganda ku ntikko. Ekigenda okufuula ennyumba eno gifula y'amaanyi nnyo okusinga neweeri bumu mubeere bumu. Fibi Nabagereka yakusakidde guli lino ku lwabukedde TV.